Kaakati omuvubuka gw'olaba oyo atunula bunzibiridde, bamusanze ku mbuzi y'abandi ng'ali mu kugikozesa. Bamusanze ku mbuzi ng'ali mu kugitwalira embi, ng'ali mu kugikuba matooke, agikuba zimangwendo. Nga bw'omulaba bw'atunula, mwana muto mu myaka, ekinene ennyo ndowooza ali mu myaka nga 15, 16. Nannyini mbuzi yakutte embuzi ye, musajja wattu n'agitwala ku ttale eri omuddo, n'agiterawo n'ebikuta awo. Kaakati ye bw'agiresse ewaawo n'atambula n'agenda, kuba munaye embuzi tebagirunda nti ogibeereko awo, bw'ofunawo ogisibira nga ggwe ogirekawo ng'ogenda munange okukola ebibyo. Kaakati nannyini mbuzi agambye wange kangende nkebere ku mbuzi yange oba ekyaliwo. Agenze okutuuka ku mbuzi ye ng'omulenzi gw'olaba oyo mu katambi oyo ayambadde akasaati ka bbulu atudde wansi atunula bunzibiridde ng'omusezi obudde gwe bukeddeko, ng'aggyeemu empale, ali ku mbuzi ali mu kugikozesa. Embuzi ng'ekekema be naye nga tagita, omwana ng'agitwalira embi. Nannyini mbuzi kyakoze kwe kumukuba jjeeke yinuka mpaka wa chairman, n'akuba n'enduulu, n'abantu ne bakola ki? N'abantu ne bakuŋŋaana. Kaakati abantu bwe bakuŋŋaanye omwana ono nga bamututte wa chairman, nannyini mbuzi agamba embuzi ye ebadde teyeegattangako na mbuzi ndala yonna. Embuzi ye esoose kwegatta na muvubuka ono, so n'olwekyo ayagala bamuliyirire. Embuzi ye agiggyeeko embuzi embuzi omulenzi ono agiggyeeko embuzi. Kati nannyini mbuzi agamba embuzi ye balina okumuliyirira sente empitirivu, naye kati ono esente zigenda okuliyirira embuzi agenda kuziggyawa. Nesooka otunule eggwanga engeri gye lyonoonese bannange. Imagine omwana omuto n'oba ng'osobola okudda ku mbuzi n'ogikozesa amazima ddala. Ono aba tasobola n'okukwata obwana obuto, ono aba asobola okukwata obwana obuto ono n'abukozesa mu nsonga z'omukwano, era aba asaana kwegendereza nnyo n'amaanyi. Gwe woofunira feeling ku mbuzi ng'ate oli mwana muto, emyaka gino ono ajja kukwata abantu. Nze nkubuulira ajja kukwata abantu, agogo ge mazima, era asaana kwetegereza nnyo ne bamuteerako eriisa ejjogi. Kamba tuseka katambi kano mukerabireko. Mwana mulenzi gwe basanze ng'ali ku mbuzi agikozesa. Nannyini mbuzi agamba embuzi yange ogiggyeeko embuzi. Vidiyo yiiyo gimpereka like etambule tuke ku buli muntu. Aliwa uno bano be baswaze kyalo kyaffe bana abaana abo tebagala kukola abantu banga leno ndide yembizo limanyi kati nange basasule banga Kete wano mufu wali wakutembuzi ajijeeke embuzi. Okutembuza batojukute. Yogera ojukura batojukute. Yogera okutembuza batojukute. Yogera nnyo ina manyi. Yogera okutembuza batojukute. Yogera Kaakati vidiyo eno ngikwatidde wano ku airport. Ennaku z'omwezi ziri 12 omwezi ogw'omunaana, olwaliro olunaku lwa 3. Nzize kuba nti ate nkima client wange ali mu kujja essaawa zino eno okuva e Jordan, omu kuba number 1 followers bange, era nga y'omu kuba commenting ennyo ku buli video gye mba ntaddeyo. So yaŋŋamba CEO gw'olina okunnona ne mugamba okakasa, n'aŋŋamba nti ye, era munnange omuwala ono yamaze n'atuukiriza. Yamaze n'atuukiriza olunaku lutuuse tubali twogera. Kati olwaleero nzize kumunona. Oba okitegeera, so nammwe abali eyo osobola okuba nti ate obookinga ne CEO Michael Uganda Airport Pickup and Transportation Services, nemba nga ate tutambulira ddala wamu n'enkuvuga mpaka wonna w'oyagala okuba nti ate ogenda. Ennamba yange kweri awo, osobola n'okugikonako ku WhatsApp kweri, ne tuba nga ate tutambulira ddala wamu. Kaakati
katweyongereyo n'omuvubuka ono kaggwe ensonyi beba n'abaana be muzaala omulembe guno gwe tuliko omulembe oba nguyite mulembe gwaki kubanga bwe nnaayogera ku mulembe gw'abantu abamu muyinza okunyiiga naye omulembe guno gwe tulimu beba n'abaana emyaka nga gino myaka 16 15 okuba nti asobola okukkakkana ku mbuzi n'agikozesa mu nsonga ez'omukwano kakati njagala ombuulire omwana ng'ono onkakaza ota ntayinza kukwata mwana muto muwere onkakasa ota ntayinza kusiyaga banne abaana nga bano be musanga ate munange ebintu bya Katonda bino bizibu abaana bano mubalaba bwe bati babeera bantu balamu munnange mu society era nga wabeera ne baana banne abeera muntu wa mirembe nnyo kugamba n'abantu abakulu abasinga obungi abamulaba tebayinza muteeberezaamu bintu bya bukaba na bintu bya kwegattagatta na bya kisiru ebyo kati emyaka nga gino okakana era gwe wenna alaba akatambi kano bw'obanga olaba vidiyo eno ono nga muganda wo mutabani wo kyonna kyali mwana wa mukwano gwo munnange baamukutte ali ku mbuzi ng'ali mu kugitunuza mu mbuga za sitaani ate munnange embuzi gyabaddeko yagisookeddeko embuzi ebadde teyeegattangako era embuzi yasoose kufuna mukwano okuva ew'omuvubuka ono embuzi gwe yasookeddeko kukola ki okufuna omukwano naye nannyini embuzi mukambwe eyo bye mudde eyo ne mutandika okukkakkana ku mbuzi ne muzikola ki abavubuka bansobera oli n'akwata n'adda ku nte n'agikozesa lwaki temukozesa ku mbizzi abantu balina engeri gye batyamu ebisolo lwaki temukozesa ku mbizzi ne zibasiiga ku bisooto ne zibasiiga ku busa nze waliwo omusajja gwe natya mujjukira omusajja gwe nabaleeterako wano eyakkakkana ku mbwa n'alyoka agikkuba embi nze omusajja oyo yagimmenya omuyaayi oyo mumujjukira ne mu vidiyo ye gyeri gwegenda mu vidiyo zange teekamu bamukutte n'embwa bamukutte apimpi n'embwa olabe oba vidiyo toogirabe omuyaayi ng'omusongola nkwegenda yena gumwe embwa niyo manyi kyekitegeeza okukozesa embwa okumanya ebintu bya Katonda bino bizibu n'abantu abakozesa ebisolo oba balina ki olaba embwa ekkakkana n'ekkiriza omuntu n'agikozesa embwa baagisanga nga nayo ssebo yonna eri eti ng'etunula eti etunuza na bujja bwereere ng'iraga bano abazze bagiyingiridde bano abazze bagiremesezza okunyumirwa embwa kakati my goodness mukama katonda ono atusaasire mukama katonda ono atusaasire nnyo naye abantu abakwata ebisolo kati ebisolo byenaakalaba abantu nga babikozesa kuliko embuzi yesinga okuzigwamu kubanga munnange yo ya wansi bulungi nnyo oli aba agituuka bulungi kuliko ennyana ente nnyana n'ente nazo bazikozesereza ddala kuliko embwa naakalaba muntu omu agikozesa n'enkoko abi bazikozesereza ddala enkoko bazikozesa nnyo oli n'akwata enkoko n'alyoka agitwalira embi n'alyoka agikuba ziri ezo ezimalayo naye munnange sirabangako muntu akozesa mbizzi njagala mukozeseko ku mbizzi bannange tubatende obuzira njagala mukwate ku mbizzi ezo okwate ku mbizzi osooka ogitwalire ogitunuzeeko mu mbuga ezo tubatende bannange nti amwe muli bakabejja oba okitegeera ekintu ekyo naye nga mwenna abazadde bannange nkiyite ntya
musabire abaana bammwe. Musabire abaana bammwe. Imagine okubeera ewaka ng'omuzadde ne bakukubira essimu ne bakugamba jangu tuli wa chairman nti ye ate omwana wange akoze eki. Nti omwana we ali wano tumusanze ali mu kukozesa mbuzi. Bannange. Kale bakukubira essimu bagambe nti omwana wo tumukute n'omwana wa gundi nga tamulepinze. Wabula bino eby'omukwano ogambe nti munna ekitegeerekeka. Naye omanyi kitegeeza omwana wo okumusanga ate nga ali ku mbuzi akozesa ali mu kukozesa mu nsonga za mukwano. Mukama Katonda bannange, abaana b'ennaku zino nammwe mulimba mususe nnyo okuswaza bazadde bammwe. Ago go ge mazima. Mususe okuswaza bazadde bammwe, ekyo kyombabuulira mazima. Oba okitegeera ekintu ekyo. Naye munnange byebyo biri ku sayidi eyo ate munnange tunaagamba ki? Tunagamba ki? Abaana beji regime gye tuliko. Baana kukozesa bisolo, baana kukozesa biki? Okitegeera ekintu ekyo. Naye temwerabira okukozesa Michael airport pickup wetuli okuba nti ate tukutambuza ga wena akomawo okuva ebweru n'oba ng'oli mu tawuni muneeno ng'oli mu Kampala nenga weetaaga services zange ez'okuba nti ate otambula mu bulungi, osobola okuba nti ate okola ki? Osobola okuba nti ate onkoonako. Namba yange ku WhatsApp kweri. Ate tetuba nti ate tutambulira ddala wamu, tambulira ddala baya sana. So mbaagala nnyo mwena bantu bange. Sigenda kusukkawo wano ndowooza, wabula nja kukubakubiriza ekintu kimu ku subscribinga. Tanaba ku subscribinga kona mu kapesa ka subscribe omala kona mu akade kaje personalize okateke mu all nti buli ntekayo video gwoba osooka okugiraba. So mbere bulungi, Omukama Katonda abankuumire. Stay blessed, peace and love.